Kaakati omwami ono mukyala we abadde mu ntebe nga yeebase n'atandika okulogootana. Omukyala mu kulogootana ate nga bwe yeeroopa, omukazi ng'ayinayo omusajja gwe bayita Pawulo ebbali we bakola omukwano ng'omusajja tamanyi. Era ng'omukyala ono agenda n'ewa Pawulo n'asiibayo emisana, akomawo obudde buwungedde ng'akimanyi nti bba wanaatera okudda ewaka. Omukazi ono mu kulogootana, omwami waategeredde nti olubuto omukyala we lw'alina olw'emyezi 2 si lulwe, olubuto lw'oli Pawulo omusiguze. Omusajja n'agwawo ekigo. Omukazi yeeroopye nga ali mu tulo ne yeeteteggula ne yeeyambula ne yeekunkumula bw'ati. Bw'avudde mu tulo ebiddiridde, wuliriza. Nga sinnabakutusako vidiyo n'okusaba ogimpereka like, etambule tuke ku buli muntu. Naye abakyala omusajja bw'omanyanga nti omukooye, omuviira n'otambula n'ogenda, okusinga okukolera obwenzi mu maka ge, abantu bakyattiŋŋana ku lwa bino ebintu bwe biti. Wuliriza, omwami ono avudde ku mulimu, agenza okutuuka ewaka nga mukazi we ali mu ntebe yeebase ng'abulizzaako, yeebakidde nno ddala. Bw'atuuse ku luggi n'akonkona, omukazi n'azuukuka n'amuggulira. Omukazi bw'amuggulidde, omwami n'atula mu ntebe bulungi nnyo, mukyalo we n'ajja n'amusaavinga emmere, n'amuwa emmere, omwami n'alya. Kati omukyala engeri gy'abaddeko otulo otw'amaanyi, agenze mu ntebe n'addamu yeebakirize, wabula otulo engeri gye tubaddeko nga tungi, yeebakiddewo ddala lumu kalamba. Omwami n'alya emmere. Omwami wamaze okulya emmere n'adda ku ssimu ye ng'eno bw'erabira ka firimu ku ttivi. Kakati wayiseewo eddakiika 10 omukazi nga yeebase, olwo omwami n'emmere agimazeewo, ali wali atudde, musajja wattu ali ku ssimu ye, omukyala ng'atandika okulogootana, omukazi ng'atandika okugamba, ne mwana gwe Pawulo bannange, okimanyi nti luli we nnali ewuwo enkuba yankubanga nvaayo, nze natuuka ewaka nga ntobye, kyokka nali neeraliikirira nga saagala bba wange ansange ng'ewaka taliiwo, ng'ewaka siriiwo. Omukyala yali ava wa Pawulo enkuba n'emukuba. Kakati omukyala nga tayagala budde bumukwate, bba wamusange nga taliiwo. Omukyala yadduka ng'atambulira mu nkuba mpaka waka n'okweggama teyeggama. Omwami n'awulira n'agamba, lindako, omukazi ono bino byalogootana bituufu oba? N'asirika, era okumuzuukusa teyamuzuukusizza. Omukazi n'amuleka. Kati omukazi ng'asirika ne wayitawo essekensi endala nga 5, omukazi era n'addamu n'ayogera, n'amugamba, ne Pawulo omwana gwe olina empisa embi. Omukyala ali mu tulo yeebase alogootana, bino byonna abyogera ali mu tulo, tategeera, alogootana. Naye mwana gwe Pawulo olina empisa embi, nojja ewange n'ogaana okuyingira. Mu butuufu nze nakulabako ne mpulira ng'omubiri nze ngiye n'olutiko, nga mpulira njagala. Nali mpulira njagala nakusika nkuyingize mu nnyumba, naye ne ntya ne ŋŋamba bannange, singa omusajja wange atusanga. Naye bannange Pawulo wampisa bubi. Omwami n'agamba, lindako, omukazi ono alinayo omusajja gwe bayita Pawulo, bakola omukwano bwe bati. Nze ndowooza ndeka omukazi mulese waka, kumbe omukazi muleka agenda mu bwenzi. Omwami awuliriza buli kimu omukyala kyayogera ng'ateze okutu bw'ati, awuliriza. Kati n'omwami ndowooza ne byabaddeko byabadde akola n'abivaako, n'atunuulira omukyala bw'ati. Kati omukazi ono ng'alina n'ekyama. Omukazi ono ng'ali lubuto, naye ng'omusajja ono bambi bulijjo amanyi olubuto lulwe, kumbe olubuto si lulwe, lwa Pawulo. Kati omukyala aba ali mu tulo ng'akawaŋŋamula, ng'agamba, ne Pawulo nkubuulire, nakugambye nti wankoze olubuto, olubuto luno lwa myezi 2. Naye Pawulo, mazima ddala tonaba nakuŋŋamba pulaani z'olina okumwana wo ono, mazima ddala. Nakugambye neewanzizeemu simanya biki. Pawulo, pulaani ki z'olina ku mwana wo? Naye ne bba wange takimanyi nti omwana si wuwe. Pawulo, omwana wo pulaani ki z'olina ku mwana wo?
awo omusajja we yatabukidde n'agamba lindako omukazi ono n'olubuto ono lwalina olw'emyezi 2 si lwange lwa Pawulo lwoli Pawulo omusiguzi ng'omukazi byonna byonna abyogedde mu tulo nga byonna byonna abyogedde mu tulo ng'alogootana. Omanye ebiseera ebisinga abantu kati kambabuulire kino ebiseera ebisinga abantu ababeera beebase ebintu ebimu baba balogootana biba bituufu baba baabikola oba nga baabikoze. Omuntu oli ne wabanga yatta omuntu n'omuwulira ng'alogootana ku muntu oyo nga yafa omanya omuntu oyo baamutta ebintu bino biba bituufu. Omwenzi osobola okumumanyira mu tulo ng'alogootana, malaaya osobola omumanyira mu tulo ng'alogootana, omubbi omumanyira mu tulo ng'alogootana. Ebintu bino biba bituufu. Ebintu ebimu abantu bwe baba bakoze emisana batera okubirogootana nga beebase, zibanga memories ezibajjira ne babanga abazzeeyokko mu bulamu obwo ate nga biba bibanyumidde. Omuntu alogootana ku kintu kimunyumidde oba ku kintu kimuyingidde oba kyaba asinga okulowoozaako ennyo. Kakati omwami ono bw'awulira mukyala we nti ddala kituufu n'omwana gw'alina ow'emyezi 2 olubuto si lulwe, omwami ng'agamba bino sigenda kubigumiikiriza kangaazuukusa omukyala ng'amugamba nti maama gundi nti wangi zuukuka. Ebintu by'obadde oyogera mu tulo bibadde bituufu? Omukyala ng'amubuuza ebiki bye mbadde njogera by'oyogerako, nga ddala kituufu omukazi talina kyajjukira nti alina by'abadde alogootana nga yeebase. Omwami ono yabadde mugezi n'abaako ka recording ke yalikoodinze omukazi ng'omukazi akola ki? Ng'omukazi yeebase. N'amugamba ogenze n'ogamba nti olubuto lw'olina si lwange lwa Pawulo ng'oli mu tulo bituufu? Omukyala n'amugamba nze byogerako sibimanyi, siina na kye mmanyi era siina kye nnaayogedde gw'omanyi. Naye ng'omukazi alaga akoze eki? Ng'omukazi alaga atidde. Okitegeera? Ng'omukazi alaga atidde. Abakazi bantu bazibu nnyo bannange. Omwami n'amugamba saagala kunnimba ngenda kukuba oluyi, njagala ombuulira amazima mukazi ggwe. Pawulo y'ani? Pawulo y'ani? Era olubuto olwo Pawulo y'ani? Mumbuulire. Omukazi n'amugamba simanyi nze byogerako sibimanyi, gw'omanyi ne by'ojobijje. N'amugamba obadde wano nga weebase ng'oli mu kubirogootana, ate sikiwa nti ebintu bibadde ologootana wano bibadde bikyamu, byonna byonna biteeka okuba nga bituufu. Pawulo y'ani mu bulamu obwo? Pawulo kati yaafuga amaka gano? Omukyala ne yeegaana Pawulo n'akomba kwerima n'atandika ssebo n'okwekaabya. Kakati ng'omwami amugamba wuliriza, n'amuterako ka recording n'amugamba ebyo biki? Oyo si ggwe ng'ologootana? Ng'amukutte ka vidiyo ng'omukazi ali mu kulogootana. Si ggwawo nga weebase, si ggwe ali mu kwogera. Kati njagala ombuulire Pawulo y'ani? Njagala ombuulire Pawulo y'ani? Omukazi atandika okwekaabya. Omwami n'amugamba kale mpe essimu yo, mpe essimu yo. Omukyala n'agaana. Kati omukyala mu kugaana, omwami ng'amanyi omukyala waakola ki? Waateeka essimu ye. Essimu y'omukyala yabadde wala eri ku kyaja. Omwami n'agenda aggyewo essimu y'omukazi. Omukazi n'adduka emisinde n'agikwakola we kwi. Essimu omukazi n'agisigaza we n'amugamba sigenda kuwa essimu yange ogyagaza ki? Essimu yange ogyagaza tolina yiyo. Ebyo abakazi bekangabiriza. N'amugamba ngenda kukuttira mu nnyumba muno oba tompadde essimu yo. Pawulo y'ani? Pawulo y'ani? Ekitegeeza bwe mba nvudde mu maka gano nga gw'ogenda ewa Pawulo. Omwami n'ajjayokko ku bukambwe n'amugamba teeka essimu wano. Omukyala n'agaana. N'amukuba oluyi luli ssunzula bisa n'amugamba n'okukusamba ngenda kukusamba n'okutta nkuttire muno. N'olwo olubuto lwo lw'olina mu abamanyi. Omukazi mu kutya ennyo kyava awaayo essimu nga bwe yeekaabya. Onkubira ki? Byogera sibimanyi, lwaki ompayiriza? Ne abasajja nga temusiima. Ololololo tonneesiga. Lwaki tonneesiga? Nga omanyi omuntu alina omusango by'atandika okwogera. Lwaki tonneesiga? Nze omuntu ne nkwagala naye nga tonneesiga. Ekitegeeza tonjagalirako ddala musajja ggwe. Erererere. Kyokka yabadde alogootana, omusajja ali mu kumubuuza bye badde ayogera mu tulo, ali mu kweyogeza birala bintu bye bya kisiru.
omwami ng'akwata essimu agenda okuteekamu password y'omukazi nga password omukazi yagikyusa ng'omwami password gy'amanyi omukazi yagikyusa n'amugamba kwata gyamu password y'essimu yo gyamu password y'essimu yo omusajja n'akambuwala n'amwongera oluyo olulala wepya mukazi n'awoowola n'agwa eri n'amugamba ngenda kukukubira muno nkutte gyamu essimu ya password yo n'amukuba empyezi empi 2 omukazi mu kwekaabya ennyo ng'aggyamu password kakati omwami agenda ekkebera essimu y'omukazi omukazi ono nga yali muntu mugezi nnyo kwegamba nga level gy'aliko ey'okukola obwenzi nga ya kika kya waggulu nnyo munnange ng'ennamba eya Pawulo teriimu era nga mu ssimu y'omukazi temuli linnya Pawulo wabula ng'omukyala yaseevingako erinnya lya Guleesi yaseevingako Guleesi ku nnamba kati omwami akebera muzi WhatsApp bw'ati alaba talaba mu Pawulo ate omukyala abadde ayogera ku Pawulo nagamba Pawulo ali ludda wa kakati kyava agenda mu calls amasimu agakubirwa omukyala naye gaakubako ng'anoonya agenda okulaba nga talaba mu linnya Pawulo n'erimu wabula agenda okulaba nga mulimu erinnya lye bayita Guleesi nga lye lisinga okukuba era nga n'omukyala lyasinga okukubako ng'omukyala yakakubira Guleesi emirundi 14 nga yakamukubira emirundi 14 nagamba Guleesi yaani ono kyava agenda mu WhatsApp n'akebera erinnya Guleesi agenda okukebera ku linnya Guleesi nga message ezoogera ne Guleesi omukyala nga yazidiriitingamu ezisinga obungi nga temuli message wabula nga Guleesi ono yasembeyo okuweereza audio zabadde 3 era ng'omukyala yakoze reply egamba okay sweetheart ku Guleesi omwami ng'ateekako audio Guleesi ze yasindise nga Guleesi ye Pawulo ng'erinnya just omukyala yakyusa wali eri kubuzaabuza mwami nti sajja ti omwami bw'aba akebedde ku ssimu y'omukazi kugamba omwami alwawo gamba nti ono ayogera n'abakazi banne naawe kakati audio za Guleesi nga zeetobese mu Pawulo omwami ng'apuleyinga audio agenda okuwuliriza nga ddala kituufu Pawulo ayogera ng'amugamba nti waŋŋambye nti oli lubuto naye baawo bw'anaakitegeere tugenda kukola tutya ŋŋambadde sinaba kubeera ready ŋŋambadde njagala nsooke neetegeke bulungi nnyo nkugjeeyo nga mbaleeta eno n'omwana wange kinaasoboka bw'osooka n'ozaala ng'okyali maka g'omusajja oyo nze nange ngeno nga bwe neetereeza kati nga ye Pawulo kyabala ayagala omukyala ono asooke azaale bw'amala okuzaala alyoke aleeta omukazi ono ewaka omwami byonna ng'abiwulira omwami kye yakoze ng'agamba omukazi omanyi sigenda kukuba nti ngenda kukuba naye kankuwe ky'oyagala ng'amugamba toka kiro budde bwa kiro ndowooza ziringa nga mu ssaawa 4-5 ng'agamba omukazi kwata enguguuzo buli kimu ofuluma ogende omukazi ng'alowooza byakusaaga omusajja ng'amugirayo olukeesi n'enziina ze ng'azimukubira mu gundi ng'aggulawo oluggi ng'amufulumya amugamba tambula ogende ewa Pawulo gy'oba olaga genda ng'amugoba naye ng'omukazi bamugoba nga n'okwagala ogenda tayagala kgenda kubanga akimanyi bulungi nti era ewa Pawulo gy'alaga Pawulo yabadde amwendako naye nga talina nnyo future tasobola mulabirira kati y'ensobi abakazi gye mukola mugenda ne mwagala abantu ne babaagala nga muli bafumbo naye ng'omuntu gw'oyendako tasobola n'okusasula renti era olumu nga gw'olina okumuwaayo byebyo ebiri ku sayidi eyo CEO Michael Uganda YouTube channel kwoli mwebale nnyo okuba nti ate mugobera abeekumira ku mukutu mwebale okusubscribinga sako n'okuba nti ate mulayikinga mu sharinga mbaagala nnyo
Omukama Katonda bankumire mbere bulungi mweraba.